Yes, Puma.
Yeah.
Omugaso ogusoka biodigester ya rice okusinzira kweri gundi ya fe enkadde bio ya rice nyo bakastoma betukoledde ko bachi ekyo bachiwera ko obujulizi nabara batukubidde ko bachiwera ko obujulizi ya rice nyo okusinzira kweri ya fe enkadde ekyo kulala etwale naku ntono nyo okugwa okugwa ejja kutwalire naku wakati w'olumu ninaku satu ebeere imazo kola ki okuinstallinga wano ngekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumita drainage work kutambuza pipe okuva munju paka ku system wano naye nga ujiinstallinga o kutwalire naku ntono nnyo ekyo kulala nadala bannaffe abali awafunda nabo benyini nyini abali awaganga ku awagazi lwansonga nti tegenda ko kisirabu kineeno kyowalabanga olusitiriko futi zaakyo 15 kwa 2 kiba kise space nene nnyo. So ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo nga we twalisanze ettaka liddawo wafuuke musetwe nga ekyabadde. Omugaso ogw'okulala space yo ogisigaza ntino olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga eryabadde keebe emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu. Ekitali kweri gundi ya fenti twasimangako twateekangako kisirabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye waneeno obiseewo bulungi ettaka peva zo zigendako omuddo gw'ogusimbako pasikala mugwenjogerako sisitimu ng'eri eyo bali bajja babuuza gundi yo eriri ddawa naye ng'eri wansi eyo waliko pasikalamu oluusi oyo opaakinganako emmotokayo ekyokunuunwamu ekyo okunuunwamu tenuunwamu tukiyita no emptying tetunuunamu mu biodigester pozi nga twagambyeko just mayinja ge geetaaga service eyo mudda oluusi nga nawafadda n'abaana be balikola ki be baliga service nga amayinja naye nga yo tenuunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti nno emyaka giba ebiri esatu ojja kujja okole ki onuunemu atwetaaze ojja tusanga kamookya tuli plot 45 Prince Charles Drive jetusangibwa enamba z'essimu kanziddemu Airtel eri 07017669922 nendala MTN 07892242 n'enamba zaffe endala tulina enamba nga 34 zonna we ziri wansaawo zonna osobola ozikoonako oba WhatsApp oba ki oba ojja tutuukako tukwataganye.